bali mwezo yasinga Kyagulanyi obukulu. Kyagulanyi okubeera president wa NUP si kitiibwa ekikakkanya bali mwezo atuuka okufukamira mu maaso ga Kyagulanyi. Ekyo kikyamu. Ekitiibwa ky'ofukamirira kiba kizaale. Si bino ebyaffe ebigule kubanga enkya Kyagulanyi ajja kuvaawo tusange Rubongo yanga ye president wa NUP. Ngera nawe afukamira. Nga afukamira. Kiki mugano fukamira. Nalabye no simanyi mwanyinaze Nyanzi Stella. Yasoose okuvumirira bali mwezo ng'akoze eki? Ng'afukamidde. Naye ne bamuterawo akafaananyi ka Nyanzi ng'afukamiridde Kizza Besigye. Omukazi omusajja ne bw'aba mwana wa myaka 2 amufukamirira kuba ye mukazi. Ebitonde ebikazi Katonda yabiteeka wansi wa musajja. Kati ekya Stella Nyanzi okufukamira naye bano bamulindwa twabalaba. Mulindwa ki? Mulindwa ono simanyi yali owafufa ng'ali eruwereyo ng'afukamiridde Museveni. Wadde nga Museveni yamusinga obukulu, Museveni tali mu kitiibwa kifukamirirwa mulindwa. Kale kaakati mukaano gwange bali mwezo nkwegayiridde nze kanzikirize sitole gye mpulidde oluvannyuma ng'egamba nti wabadde ofukamidde nga bagenda kubasabira gwe ne Kyagulanyi era babasabidde eyo gye ntwala nga ntuufu. Naye obanga wabadde ofukamidde bufukamizi nga weegayirira osaba bakuwa obwa road meeya ekyo wakoze kikyamu. Musajja tafukamira muntu gwasinga bukulu. Okujjako ng'agamu biti biri bye nkugambye. Taatawo Kabaka, kitaawo Kabaka, jjajjaawo kitaawo nnyoko, ebyobufuzi bireke okutusuza obuwangwa. Omusajja tafukamirira muntu gwasinga bukulu okujjako nga gwofukamirira Kabaka, gwofukamirira Kabona, gwofukamirira maamawo Nabagereka kojjaawo ne Nabagereka tetumufukamirira. Kabona yaani kati? Kabona abeere no munzikirize yange gye tubeera. Ssaabajjumba Kabona biki biki? Bwe batubeera kuba nti aboyogerako abamu bo baffere. Okay, genda maaso. Okujjako ng'ofukamirira kitaawo, muntu ayinza ate okubeera kitaawo ate ng'omusinga obukulu. Asigira taatawo. Era eriyo ne baganda ba taata bo senga jjajjaawo. Bataata baba bato. Tebaite taata wa muntu muto kyona kikugaana. Okay, baganda ba taatawo. Baganda ba kitaawo. Ekyo tewakinnyonnyola. Baganda ba kitaawo. Teriyo taata muto. Abangi. Tegede kati kitaawo ulya kitange gwe tuyita ssebo taata wakuzaala. Kati oli kitange baganda baabo babeera bakitaawo ye kitange oyo kitange. Kati baganda batata bange be bakitange. Taata wange anzaalira ddala ye ssebo. Okay, era bw'ogamba omuntu nti oyo kitange amanyirawo nti oyo si ye kitaawo akuzaala. Ono taata wange anzaala. Taata wange omuto. Naye oli naakulaga taata w'omuto nga yeye mutabani w'amawejje alagayo Ssewandagi nga Ssewandagi ye mukulu w'amawejje yawerera ne mawejje n'amulagayo n'agamba abantu mbono ye taata wange omuto ng'ate nze mukulu w'amawejje. Salamu alaikum. Agati Nakalembe omusomi w'edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwesabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wekusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olaba ngabirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta ne kigenda. Nze Agati Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 052537529. Temuddeeyo nemwebakira ebizibu mukoye ku nnamba yange eno. Wona osinzira okubeera ng'otulaba nkwaniriza nnyo okubuuzako nti wasuze otya, osiibye otya, mu ggwanga mw'otulabira, essaawa otulabira ne mu kitundu mw'oli.
afunye okusomozebwa nkusasidde nnyo ofidde olwaziza n'okusomozebwa okulala asootuka ku buwanguzi bwe nkuyuzaayoza tuli ku MS Media nze Matias Sekanjako nyina Sentamu Mukasa Sewandagi musomesa munabyabufuzi munabyanfuna mukugumu byattaka mukugumu bya buwangwa munamateeka agenda kubuuza tugenda tandika okwogera ebigambo senta mbuuza abantu abanyama ne basseba abatulaba era abatuuliza yonna gye musinziira mbalamusizza nsaasidde gwafunye ebizibu ebyenjawulo era nkunakuwaliddeko naawe afunye ebirungi mu bulungi webaze Katonda bangi abakedde okutuuyana naye nga tebalina ke baafunye oba okola n'obaako koofuna oyo atalina tomuduulira megulako omuweeko kubanga omukisa guli eri oyo agaba so so eri oyo afuna bw'onoogaba 10 Katonda ajja kuwa 1,000 bw'onoogaba 1,000 ajja kuwa 10 bw'onoogaba 10 ajja kuwa akakadde si kugenda kugaba eyo mu kanisa gye muzigabira abasumba ate nga bebasinga ogabira oyo gw'osinga okuba obulungi oli bw'aba ali bubi gw'olina okuwa naye bw'ogenda mu kyaki n'owa omusumba nga yavuga emmotoka ya miliyoni 4 nga gw'ovuze otambulira bwereere ate oba tolina kirungi kyokoze ovuga bigere ovuga 202 oba tolina kyokoze era yensobola kibangi babeera mu kyaki eyo ne batona mwaka ku mwaka naye nga tebalina ke bakola ki noonya oyo akusinga okuba obubi gw'oba owa omukisa gwe muye mwe gutambulira. Sewandagi oli bulungi? Siri bulungi nnyo. Ekyeggulo kye nalidde nina emmere gye nalidde nga siteekwa kugirya. Sirina ssenyiga naye it's allergy nti nalidde bye siteekwa kulya. Omukulu yampa eddagala n'ammatiza nti kati ekiwanga kiteredde. Ekiro ne nkigezesa. Kati kyova olaba nfeesafeesa nnyindo ziŋŋoŋŋota. Owaye muganda wange ali eyo akola eddagala eryo ery'ekiwanga naye nga bwe tuli tutambula tetulina buzibu. Yatandikire wa bali mwezi walabye akafaananyi ka bali mwezi nga fukamidde Kyagulanyi president we NUP nakalabye naye mwasazeemu busazi katundu. Lwaki mwasazeemu busazi katundu? Baŋŋambye mbu bali mwezi bwe yazzaawo ani yagambye anti njagala okubulya gojja kumbulya kuba guli munnamawulire yabaddeyo. Nze baŋŋambye mbu bali mwezi bwe yazzaawo nga Kyagulanyi amaze balonda kakiiko. Mbu bali mwezi najjaawo n'amugamba nti ssebo kanfukamire wano otusabire. Then Kyagulanyi n'agamba nti sinze nsobola obbasabira. Mbu ne Kyagulanyi naye n'afukamira ne bayita omusumba n'abasabira. Kati ate ako saakalabye naye njagala tunuulira kano bali mwezi nga afukamidde. Bwe kabanga ke nalabye ye story entuufu. Bwe kabanga ako ye story entuufu. Njagala okugamba abantu nti ebyobufuzi bireka okutusuza obuwangwa. Omusajja tafukamirira muntu gwasinga bukulu okujjako nga gwofukamirira kabaka, gwofukamirira kabona, gwofukamirira maamawo n'abagereka kojjaawo ne n'abagereka tetumufukamirira. Kabona yaani kati? Kabona abeera no munzikiriza eyange gye tubeera. Saabajjumba kabona biki biki? Bwe bati akuba nti aboyogerako abamu bo baffere. Okay, genda maaso. Okujjako ng'ofukamirira kitaawo, muntu ayinza ate okubeera kitaawo ate ng'omusinga obukulu. Asigira taatawo. Era eriyo ne baganda ba taata bo senga jjajjaawo. Bataata b'abato. Tebajja taata wa muntu muto kyona kikugaana. Okay, baganda ba taatawo. Baganda ba kitaawo. Ekyo tewakinnyonnyola. Baganda ba kitaawo. Teriyo taata muto. Abangi. Kati kitaawo ulya kitange. Kitange. Gwe tuyita ssebo. Taata wakuzaala. Kati oli kitange baganda baabo babeera bakitaawo. Ye kitange oyo kitange. Kati baganda batata bange biba kitange. Taata wange anzaalira ddala. Ye ssebo. Okay. Era bw'ogamba omuntu nti oyo kitange amanyirawo nti oyo si ye kitaawo akuzaala. Nga ole taata wange anzaala
tata wange omuto oli nakolaga tata w'omuto nga yeye mutabani w'amawejje alagayo Sewandagi nga Sewandagi ye mukulu w'amawejje yawerera ne mawejje n'amulagayo n'agamba abantu mbono tata wange omuto ng'atenze mukulu w'amawejje mbeera ya tata w'omuto. So wano mu Buganda omusajja omuganda tafukamira. Omusajja omuganda afukamira mu bintu bibiri ng'awa ekitiibwa oyo amusinga obukulu kitiibwa. Amusinga sente amusinga emyaka? Ekitiibwa ekisinga obunene nnyo ekisooka kya myaka. Ne tulyoka tuzzaako ebitiibwa ebitonde. Kabaka, maama, taata, kojja, jjajja, ebyo bitiibwa ebitonde nti oli azaalibwa nabyo nga bibye. Kati omulundi ogwokubiri gw'osobola okufukamira ng'ofukaamirira oyo gw'osinga obukulu ng'ozizza omusango nga weetonda. Oyina gwe weetondera omusajja wamuzizzaako omusango n'olaga nti omenyese. Naye mu mbeera eyo bali mwezo mwe yabadde. So yavudde ku buwangwa n'ennono. Bwe tunaayogera tebagamba tetuli mu bya buwangwa na nnono, bino tuli mu byabufuzi. Ebyobufuzi kyeki? Ebyobufuzi bya bufuzi, science wa kufuga nsi. Science of managing a society. The smallest society is the family. N'oba osula mu nnyumba yo ng'osulamu n'ebiku n'ebiyenje n'eminya, eyo ye family gy'osookeramu. N'olyoka oyingiramu eddako mu ya taatawo mu ya maamawo n'ogejja n'ogamba nti kati family yaffe ng'Abaganda, tulina family yaffe ng'Abembogo, tulina family yaffe ng'abazzukulu bakyagambiddwa mu Mbogo, ate tulina family yaffe ng'abazzukulu ba Buziba mukyagambiddwa, ate tulina family yaffe nti ng'abazzukulu ba Nyanzi mu Ndabuli, tulina family yaffe ng'abaana ba Sewandagi, tulina family yaffe ng'ate abaana ba Sentamu. Bwe tutyo okuva ka family akasooka okutuuka waggulu. Naye kya buswavu era kya buzibu lwakuba sitole ate gye bakubyeko ekifaananyi ky'abali mwezi badde egamba eyo sitole gyesonyiwe nti bali mwezi ne bwe yafukamira oyagala ndeke kujoogerako kubanga bali mwezi mukwano gwo nnyo. Nze nkubulira amazima sitole nagisomyemu nga nfu. Naye kojja wange Lukwago muganda wo mukulu oba taatawo naye simanyi lwaki omuwalana ate mpalana waaki kati Lukwago ate era abantu bangi babuuza Lukwago aluddewo nnyo akoze ki? Leka nkubuulire nedda kati tusooka ove ku bya Lukwago aluddewo nnyo tugende wali tusooke ku bali mwezi otunyonyole bulungi nnyo enva gye yavudde ku nnono okufukaamirira Kyagulanyi. Bali mwezi yasinga Kyagulanyi obukulu. Kyagulanyi okubeera pulezidenti wa NUP si kitiibwa ekikkakkanya bali mwezo atuuka okufukamira mu maaso ga Kyagulanyi. Ekyo kikyamu. Ekitiibwa ky'ofukaamirira kiba kizaale. Si bino ebyaffe ebigule kubanga enkya Kyagulanyi ajja kuvaawo tusange Rubongoya nga ye pulezidenti wa NUP. Ng'era nawe afukamira. Ng'afukamira. Ki ekimugana ofukamira? Nalabye nno simanyi mwannyinaze Nyanzi Stella. Yasoose okuvumirira bali mwezi ng'akoze eki? Ng'afukamidde. Naye ne bamuterawo akafaananyi ka Nyanzi ng'afukamiridde Kizza Besigye. Omukazi omusajja ne bw'aba mwana wa myaka 2 amufukamirira kuba ye mukazi. Ebitonde ebikazi Katonda yabiteeka wansi wa musajja. Kati ekya Stella Nyanzi okufukamira naye bano bamulindwa twabalaba. Mulindwa ki? Mulindwa ono simanyi yali owafufa ng'ali eruwereyo ng'afukamiridde Museveni. Wadde nga Museveni yamusinga obukulu, Museveni tali mu kitiibwa kifukamirirwa mulindwa. Kale kaakati mukaano gwange bali mwezo nkwegayiridde nze kanzikirize sitole gye mpulidde oluvannyuma ng'egamba nti wabadde ofukamidde nga bagenda kubasabira gwe ne Kyagulanyi era babasabidde, eyo gye ntwala nga ntuufu. Naye obanga wabadde ofukamidde bufukamizi nga weegayirira osaba bakuwa obwa road meya
ekyo wakoze kikyamu. Musajja tafukamira muntu gwasinga bukulu. Okujjako ngwagamba biti biri byenkugambye. Taatawo, kabaka, kitaawo, kabaka, jjajjaawo, kitaawo, nnyoko oba kojjaawo. Be bokka b'osobola ofukamirira. Abasigadde weetowaza oyimirire onyonyole ensonga zo bajja kuziwulira. Okusonda sente wakulabye? Nakulabye naye kwabadde mu Katemba. Katemba kigwe walabye? Anti bweda ndaba abantu ku lw'ekibiina kyange miliyoni, ku lw'amakawa gange miliyoni, ku lw'abajjajjange miliyoni, ku lwagundi miliyoni, wano omugatte miliyoni 10. Kibi Bayibuli ekugambye. Manyi gwogero gamanyo nti okubanza mba musamize Bayibuli sigisoma. Anti era nange kye kinsesa. Bayibuli kitabo. Ngisomanga bwe nsoma nketta mu bizinga, zinulula omunaku, amaka g'abawansolo. Bye nsoma mu Bayibuli sibikiririzaamu naye mbirifaalingako ng'omusomi w'ebitabo. Kakati Bayibuli ebegambye nti bw'ogabisa kkono jo talina kumanya kyowaayo. Okitegedde? Mpulira. Kakati bwe ntandika okubeera mu lujjudaawo era nze nja kuwaayo sente zange naye sijja kuzoogera era nja kgenda mpola mpola nkwata akasente kankona ke naaba nkutte nkakole ki nkaweeyo naye nze sijja kugira mu butaala obwo. Naye nina okutya nti twayingidde mu kusonda ssente okwo nga twakamala okukwata empapula z'abavuganya. Kiyinza okubeeramu obuzibu kitya ne tuvuganya abantu batulabire ku ssente ze twawaddeyo kuba batuweera kaadi. Omulala ajja kujja walange n'okutulangira nabawe miliyoni yange ne munyima kaadi. Kijja kutukosa okusondako tusonda ssente za campaign era tugenda mu campaign n'ebiseera bisinga obungi ntera nnyo okulowooza kuba nalabye abantu bakuŋŋaanyiza ssente zigendanga mu biliyoni 1. Naye campaign za Yoweri Kaguta Museveni zino ng'oziyingiddemu biliyoni 1 temala. Anti kiri kumwe okwongera okusonda eyo tasikiya mu ssebo ffe abasonda mwe abasonda tekitegeeza nti kubanga drive ya mwezi mulamba nga musonda. So the target is 30 billion. Naye ekyo kikulaga nti tweteeseteese. Anti kati gwe nnyonnyola analyze for us kubanga saagala kuvumirira kikola kya kusonda. Kubanga leero tunaakola kotusenyiga gwoyena nange nali njagala abantu bansondere ku nsimbi kungogenda ku bwaki nga ngenda kubaka ba parliament 28 neguno 226 naye ne zitawera kati mba n'okutya kumu nti abantu baffe toyogera nga okutta wano sound waffe twagala aveyo bulungi ajja kuvaayira eddoboozi lyo tini ate obuuziza sound kikulu oyagala nnyo okundeekaanya kojja wange va mu kundeekaanya okwo kwa Kiifumbowa. Kiifumbowa banna nze bwe nneewulira erimpulira nga ndeekaana nnyo kati Kiifumbowa ye tomuteekako na microphone omugana omugala tukakanye ku ddoboozi kati kwagala kumpanika wagulu ga so obadde ogamba so kati nnaku zonjogeranga mu nnamateeka era olaba n'ennyambala yakyuka kati teri asinga ku fere bannamateeka ekyo kyolina omumanya wamulabye gwe bakutte yafera miliyoni 2 ebya Professor Kanyehamba nkuweeyo abannamawulire 3 abakatufera nani ewaffe Maganjo taxi yajja netuvudde ku mulamu wano bwe tobuzaabuza gwovutuka ntubadde ffere taxi yajja ekimotoka nga tukkirira e Kagoma ne kitta abantu abataka wansi wa 10 ekyo ekigogwa ng'ova Kagoma ini ng'okkirira kyatomera taxi nga 5 nga zonna zijjudde abantu mwabamawulire mwatugamba nti bafudde abantu 5 nate wamawulire akotinga police kyeyogedde ani akugamba nti amawulire gemutuwa musaka oba wagenze kusaka poliisi byeyogera oba wagenze kutuwa amawulire agali kusini ago ge mateeka
era okusinzira ku police kati mu bufere mwabuteeka ne mu mateeka fenna aba bamateeka kati eyabbakanye yihamba ssente oyo mubbi lero lero tunakola ate babanooza kituukidde mu kyosaawo obwo buba bubbi ssebo kojja wange kankubuulireko okay today wali eri mu kusonda ssente obweraliikirivu bw'olina ne katembe yabaddemu lwakuba nti ebiseera ebisinga obungi mu fundraising y'omwo gwe akulidde akatale oba chief fundraiser katembe oyo gw'osinga okufuniramu ssente Zambali bw'awaayo $5,000,000 Sewanda ginajja ne yereega naawe 10 ofuna olwo wakayima musoka ensereko n'agamba nti ate nzeeteko basinza naawa 2 ne weeyongerako olwo gundi n'adduka ani kaweesa n'adduka n'atunda ploti esigaddewo ataano najja n'agakusimba gw'oba ofuna naye lwakuba nti mukweraga okw'ekika bw'ekityo abantu baagala nnyo era bawadde owulya nti kano akakaddeko nkawaddeyo nkakasanga ezo zokka ze bajja okuleeta ziri endala zibadde zaagala kukwata mu bakamera tubamanye nti mwatuwadde ezo njagala nnyo omuntu agamba nti akakadde nkawadde n'okateekayo nakano nkawadde n'okateekayo ne Bishop Tomusange n'angamba yetasuubiza yawaddeyo $1,000,000 cash oyo yakoze yangamba nti bw'osuubiza obanga atawaddeeyo era oba olimba bangi nnyo balimba naye awo Museveni waatutuusizza nti kati n'okumuvuganya tuteekwa kusonda so nga ssente za kampeyini ezo naye tujja kwawukanamu naawe kubanga ne mu America Trump bamusondera Kamala ne bamusondera basonda bawalowisha babaayo anti kati gwe ekizibu kiwerabidde kiri kimu mu America etteeka ligamba bwe riti bw'osalawo nti ojja kusonda ssente okuva mu bantu electoral commission tekuwa electoral commission ya America ewa buli candidate avuganya kuba president ali ku ballot paper $1,000,000 $100 kati gwe n'osalawo bw'otwala $1,500 tosonda electoral commission eriwa kuba kati buli saza lina electoral commission buli saza lina ekyaliyo naye gavumenti okuva mu federal nankani gye bajja ssente ne bazikuwa candidate $100 naye teri candidate yali akkiriza kukoza $1,500,000 twale ekyokulabirako Kamala yakosa $8,000,000 naye ate ne bamuwangula $8,000,000 kandabe ssente zibanga mmeka ezaffe wano tozimanyi muwendo njazimanya biveeko ebyo $8,000,000 $1 ze yakozesa genda mu maaso ziba $8,000,000 ze yakozesa ezamuweebwa ate bwe zisigalawo etteeka likulagira waliwo ebitongole by'olina oziwa toyinza zigulako yadde essaati eyiyo gy'oyambala buli kyoteekwa zikozesa kiri mu kampeyini era ozikolera ne accountability n'ogamba nti bampadde $2,000,000 nazikozeseza bwedde wasigaddewo 5 n'ogateeka wali sigago yakosa $2,000,000 kuba ziba ssente zaaba ne $960 ate wano waffe Museveni asobola ozikozesa agenda kukosa $1,000,000 n'obugwamu ono yakosa $2,200 ne $960 kakati Museveni agenda kosa $1,000,000 ki oli yakosa $1,000,000 mmeka ne $960 naye mu America mulimu essaza limu baliyita California lirimu Uganda ezitaka wansi wa 20 obunene kakati oyo bokkiriziganya naye nti ono yakosa $1,000,000 mu abakola ekisinga okuba ekyobulabe wano mu Uganda nti Museveni atutte ku kisenge n'abanga ye ssente z'akozesa azijja mu ffe zaffe za muwi wa musolo nga ffe abamuvuganya tukozesa zaffe ekyo kyabulabe tuteekwa okubaako engeri gye tutunula naye enkola ezo najagaddemu lwa nsonga emu abalonzi tugenda gye bali ne beekolozaakoloza Sewanda gyeyogedde naye mumiro gukaze emiro gikaze omusajja ayogera bulungi naye talina ssente
kati abalonzi bwe tunaba bateekamu culture eyo ne bamanya nti candidate agenda okwesimbawo ffe tumusondera tujja kufuna abantu abatukolera ebirungi. Olidde sewo kale kandowooze nti tugenda kutambuza n'aba NRM ku ntoli zaffe kubanga kati nabo bagenda kukikola fundraising drive nabo basonde. Olaba ababbi b'omu Kampala batonda ensimbi nga basondera Museveni akoppa nnyo nze mumanyi ekyo Museveni agenda kukikoppa gwe wamawulire tondaba kukimanya nze siri wa mawulire wa Museveni oli waani siyina nkolera Uganda nze nkolera gwange ekyo naawe okimanyi wamaze okukola sonda gino nga mpaayo omutwalo oba mpaayo ebiri ate nze ndi Museveni kakati nze n'ebya Museveni sola biba ng'oleta nnyo wano abakuba NUP naawe okuba NUP gwendeese gwe nga nkuleese adi nze ndi mutabani wo n'abalala bonna bajja ba Bishop Tomusanga aba NUP babeerawo ba Faizo Katumba babeerawo bonna aba NUP babeerawo kati nze sibalinaako buzibu. Faizo Katumba ayina yatuyisaamu eggaali ne mulumbayo ewakankako eyo yadduka emisinde taddanga era nimwebaza ezo ensonga yazivaako ensonga ezikwata si avuganya ku bwa kansala Nakindi yaba kubatya best student wa leadership school ya NUP ya graduation yasooka naye kirabo bamuwa kikopo nga kiriko ekifaananyi kyakyagulanye ekifaananyi kya NUP wali yagala bamuwe eki omanyi gwe buli kyaffe okinoonyaamu nsobi wali yagala bamuwe ekisebo motoka wabula nange kojja oba NUP yakukola ki miliyoni za mpuuga zino 5 naye lwakubaako lwenkogerako ka miliyoni za mpuuga 5 okasalamu nze ate nzinsalamu kakikuba sikalabamu ze sina kyensalamu naye oba onvumye sebo neewuliriza sikalabamu kuba nkulangira nnyo nange munsonyiweko nakola ffe tujja kukola nagamye empeke za ssenyiga waganyi simize empeke zange wali se ezo empeke nze nkulagiridde empeke entuufu z'olina omumira si buli ddagala nti balimira kojja omuntu alwadde sirimu ng'ate omugamba kumira panado nati nezze mbadde nkulagirira za ssenyiga kakati sewo sewandagi wangisewo kakati okusonda ensimbi njala tukumalirize wakulabiye oŋŋamba nti Museveni ayinza okukoppa ajja kukoppa enkola yaffe ngera bulijjo bwali contented omubaka amaze ekisanja kiramba n'agamba ngenda kuwayo miliyoni 3 omubaka wa parliament okuddiza guba mwoyo n'owuwa akumma omugagga mpiso teza omugagga nyanja n'empisa egimira abantu abasinga okuba ne ssente kojjako kino kankikulu obe ng'okimanyi okuyiga okuva n'olwaleero abantu abasinga okuba ne ssente be basinga okuba abakodo abagagga abantu boolaba bagaba ssente abo si bagagga kati omuntu amaze ebisanja ebisatu ikasiba nti Moses lwaki tagenze n'awayo ku ssente si wa NUP yagivaamu muna DF ye mwogezi wa DF kati ye mwogezi towate tokimanyi muto wange kasiba nti Moses yogayoga ssebo mwogezi wa DF ye Ssenyonyi wa DF naye obateeka wali ne Ssenyonyi ensunsula ya Kasiba nti yanjawulo okuya Ssenyonyi era kyoyinza okugamba ekyo buli omu akimanyi nga nange kati bana abatulaba nga gwe nange nze nina amannya amanene gw'olina obutono naye mukyala wange alaba nga gw'olina ebinnya ebinene ngwe gwange butono ebyo tebijja nkugambye bw'obateeka wali ne Ssenyonyi bannyonnyole sooka omubuulireko Kasiba nti yaliko mu palamenti emyaka 10 Ssenyonyi yakabeera mu palamenti emyaka egi guno gwakuna gwa Ssenyonyi buli kyayogera Kasiba nti kyayogera mu palamenti kimu gwe buli kyonagamba kimu ngenda kumenyera ebya Ssenyonyi 2 tandika bingi nnyo gwegenda kuwansadi ansadi tandika gwegenda osabe ansadi palamenti ndowooza palamenti ewedde n'eri endala Kasiba nti yava waffe Mmengo nga n'ensonga zaffe Ssemasonga 5 azimanyi bw'ogireese n'ensonga zaffe 5 azimanyi n'ensonga zaffe 5 Ssemasonga azimanyi n'amala mu palamenti emyaka 10 nga tazoogeddeeko Ssenyonyi mu lunaku lumu bwe ruti nga soogedde byakola nga wakosase yayimirira mu palamenti n'ajjukiza gavumenti nti Buganda ekubanja bilioni 529 mu budget tugireddemu ade bilioni egyo
ate wasindika ne URA egende ku Bulange esolozeeyo naye nga gwesoloze kandi ogambe Mukosase yakola ki wabadde obeera story nazikolangeza oli munamoli wa parliament nyumberayo era ne story za Kosase that is nga bakamulonda ku bwagundi 222 awo story we yaliwo ne byava to wabiwulira nti yali bilioni 4 milioni 7 ne kakati bali mu court ne lwaki mutwala ne bamu ye yatwala ndi lubawa mu court naye ne kakati ni lubawa liwagana mu court agamba bana yamfuna nanga talabye lwaki tebagugoba ate bagugobe bati ono yigwe balopa agamba tulina okuwera ennemba kati ono ye ate yegayirira sindika baloya sajja mugambe tujeyo omusango bichi awula wanange koja wanga alina fitina ku NUP koja soko mbuliyeko mazima NUP yakuko ali yakusobya mu NUP NUP yankola kitine kye yankola kisokola kinyina buleta jako etondere NUP ekituufu tena kye yankola balukanga bonna mikwano gyange era kubasimanya bachasotola lukanga nga tomukyaza wano mbadde sinaba mushedulingira budde nenja muleeta lukanga ne bwomubuuza nga muli gye mukolera eyo we makindi ku Uganda nyaffe Uganda bagita Uganda nyaffe Uganda nyaffe mugamba Matia era jala Matia mukwano gwange bayinga takukyaza ajja kukyaza amawulire bakuleeta wetagisa kati Sewanda gye wamulese nga yetagisa twogera kunonona naye no katika kubikire ntandika okusoma nga ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwa August malirize mu December tekati osoma buli lunaku semester esooka weekend ero jabbeera obudde bwonna ngenda bumala kati ku misomo kale bye tubiveeko kati tumaze okutegeera nti bw'oteeka wano Kasebante nga loopu nga spokesperson w'ekibiina A ne Ssenyonyi spokesperson w'ekibiina B Kasebante nyonyo yanyonyolamu yanjawulo ku ya Ssenyonyi okusinziira ku gwe research obwongo oli kyamanyi luzungu lwamanyi olwogera bulungi but content manyi osobola okwogera bingi naye nga temuli content Sewanda gye ne tuva wano ng'ekyamazima sisinda na mutwe gwe nsobola kuwandiika nga sikutegedde naye nga oyogedde nga musajja waffe oli ayogedde nnyo noga nti amuse n'oyogera ekyamazima nga sina leero Kasebante kyakoze NUP bafudde okwo gwe mutwe kati Ssenyonyi ali mutuuba eryo nti mulungi mu kwogera oluzungu but content mu byayogera otini baba ngo yensonga ze press conference ze bwazikuba toyina kyojjamu ya parliament yajja ne press conference ku ssaawa 4 ngam toyina kyojjamu alina kyagenda kuŋŋamba kitegeerekeka wadde leader opposition bakujja ko mpuuga andi omuzindaalo ate yempuuga bagumutunuzaamu leka nkuwa information omuzindaalo bagumutunuzaamu nga Ssenyonyi because of leader opposition but not the content gwafulumya ate mpuuga bwe nkwata bijirwa ne muteekaawo ne Ssenyonyi ne njala tubereriyo bwe nkwata bijirwa ne muteekaawo batandika okukola analysis nedda seo kambe ku stage atovaako ajja ku sebo ne muteekaawo batule ku stage bakola analysis eyembozi gigayewo tufune message bantu basindike message okakase bijirwa alinako account esuka 20 kuno ku YouTube yo yeye kajja kuweereza message 40 ava mweno nadda mweri Sewanda gye bwe mbanga njagala analysis nga nyina center mu Sewanda gye wali ne Ssenyonyi ngali wali mpita center mu Sewanda gye ekyo kisoboka era nze njawukana kuba amawulire be Uganda abasinga ekyo kisoboka bwe nalinga ku TV ebijirwa toyinza gamba mu bijirwa asinga Ssenyonyi ekyo tekinda kubuuza bwe nalinga ku TV bananyini TV za wano obuzibu bwabwe balina excitement nti mbaka parliament ye mutuufu okukyaza ayogere ku nsonga bangi bali awo mu parliament nga tana analysis gwasobola kukuwa era kyolaze neetanga ba Sewanda babijirwa nga bempita ne bajja ku seeti Paulo yagala bijirwa nga ababaka bempita batini ba Alani Mayanja naye mbu simanya mbu mbere excited nnyo nkyaze leader opposition agenda kuŋŋamba ki tayina because tayina content mu analysis gwakola banansonyiwa abamu ati banyiga njija ate nange nembera omuteesa biki nze kirizo mala okunafuya sebo Ssenyonyi waffe sinafuyiza kintu Ssenyonyi nenko olaba otuuse n'ogerageranya Ssenyonyi ne bijirwa kati kambuuze bijirwa ne Ssenyonyi ani yasooka mbyobufuzi
awo ogamba oyagala ku seniority awo yinzo ogamba ani ana experience nene mu byobufuzi Bijirwa yalina ssebo Bijirwa ne Ssenyonyi ani asobola okukola analysis omulungi ku ggwanga Uganda ne mu byobufuzi Ssenyonyi kuggwe because oli we NUP kati Ssenyonyi ne NUP atalina kyenjagala Ssenyonyi ne Ssewandagi ani asobola mu byobufuzi Ssewandagi ali mu kirasi ye naawe kati Ssewandagi ne Ssenyonyi ani asobola okukola analysis omulungi nagambe da Ssewandagi ali mu kirasi ye kakati kati ate lojja sanga omujega agambe nti Ssewandagi ate nawe atese okitegeera because abamu tebagoberera bintu bino anti abantu kati nze okukwata Ssenyonyi muteeka ku set n'okukwata mukuba byasi teekako mukuba byasi mukuba byasi ate muveeko mukuba byasi ali eri waggulu mu bire Ssewandagi ng'atudde wano kati kankuwa abantu okwata Ssenyonyi muteeka ku set ne Bijirwa ateekako Bijirwa gwe okwata Ssenyonyi muteeka ku set wadde opposition ne Ssewandagi teekako Ssewandagi okwata Ssenyonyi muteeka ku set wadde opposition ne Kasibante teekako Kasibante awolimbye okwata Ssenyonyi okumuteeka ku set ajja ayogere ku nsonga wadde leader opposition oteekako Mpuuga ate kati Mpuuga ali mu kirasi ye ku Ssenyonyi ekyo naawe okimanyi wadde omuwalana nga talina kye yakola okitegedde kati omusajja yankola kindyoke muwalane anti kyekyo kati gwe Ssenyonyi ne Mpuuga era oteekako Mpuuga najja because Mpuuga mu byayogera mulimu content Ssenyonyi leader opposition oluzungu lulungi but byayo content taliiwo kyekituufu sijja kulimba okitegedde Mr. Ssewandagi tuveewaawo mpulira bibyo tuveewaawo atugira tukyabeerawo nga bwe nkuwuliriza leero nga nkuwulirizeeko mbere okuteekako Ssenyonyi ku set n'okuteekako Moses Matovu omwogezi wa Nedi teekako Matovu lwakuba leero gwe nannyini channel naye babadde bajja kunvumira bavume nze sibagaana babadde bajja kunvumira owulire naye gwe nannyini channel buli anateekako ka comment ng'okasangula buli anasaako ka comment ng'okasangula naye bajja kuvuma nze sisobola bagaana kakati Mr. Ssewandagi ndowooza excitement eyo gamba nti omubaka wa palamenti yekka yasobola okunnyonnyola ensonga omubaka wa palamenti nedda sebo nze ebyo byonna bigoba nakikugamba wano era njagala kikuddiremu era twayombanga n'abo b'oku TV ate kati wakitoleta ku babaka ba palamenti obeera ku palamenti ne bagamba boogere ki nakikugamba nalulyo nali nze kankuwa information mbeera ku palamenti awo naye ababaka 10 basobola okumpitako nga sina n'ogwo gwenjagala kumuteekako muzindaalo si 10 bokka Kawalya n'ayitawo nga tanakyagenda kuŋŋamba Wakayima Musoke n'ayitawo nga tanakyaŋŋamba muwadda nkunyingi nga bonna tebalina bayitirivu bangi ng'ojja kunoonya Museggona ojja kunoonya Ssemuju ojja kunoonya mukwano gwange leader opposition Ssenyonyi nze simunoonya oyo kaakati nolindako palamenti ejja kukusobera 226 231 ejja kubamu ojja kutuuka otunula enkyazaani yesibati TV oziraba ne radio zireeta ba Ssewandagi abatali babaka ba palamenti omanyi baproducer ba program naddala baluddewo bo bakimanyi nti content ani amuyina kakati awo olabika okkaanya nange nti abavubuka abangi ku bbonero abatali bateeketeeke nga Mpuuga ebifo bye beewanikamu tebibasaana eriyo abavubuka boolaba nga n'obwa kansala tabusaana naye nga mubaka wa palamenti nga tasobola kunnyonnyola gundi mbisolo gino egyayisiddwa katugambe exercise duty biki era ng'olaba Kalimu Masaba yafiirawo yekka n'agenda kufulona nnyonnyolako olaba Kalimu Masaba olaba Ssemuju olaba Nandala Mafaabi olaba Sseggona olaba Joel Ssenyonyi toyina mulala gujja kulaba Kawalya oboya ero yatusala ensawo naye ate ekibyako simanyi Kasibante akomawo era avuganye simanyi Kasibante tanaba kumbuulira naye abagizi ba Kasibante baagala genda kwekalakaasa ayagala kubawakuza mwanyi balye Kasibante ayagala kudda naye abawagizi bagala kwekalakaasa naye banekalakaasa baagala kumulyamu ssente Kasibante wano talina waayita ye abalonzi ba Uganda just obaleka ne babeera n'abakaba be balonze ne batafuna buweereza anti eggwanga bwe bali kuli ku mutima because bw'olonda omuntu nga tasobola kwogera emyaka 5 gulowooza ogenda kufuna ki ate nze abamu banneewunyisiza abaana bano
osanga abadde speaker ate ntufuse mutesa osanga abadde speaker wa Gombolola nga yali mu kamyufu ka NUP avuganya chairman wa Gombolola naye nga olukiiko lwa Gombolola lufugwa abantu aba basatu lufugwa Kaawo lufugwa chairman ne speaker buno bukansala bakozesa bukozese ebiba biremye waggulu ku Gombolola abavunanyizibwa bali basatu Kaawo speaker ne chairman naye osanga speaker avuganya chairman era ali mu bantu ababuulira nga chairman bwali omunafu ennyo bw'atasobola naye ng'ate speaker byonna bye bakola speaker yabiyisa Sewanda jinze ntunuulira Jesse abaana abamu oli agamba nti ojevuna bujevunyi naye ng'ekyamazima otunulira lisiti y'ababaka negosobola okuyita mwogere ku nsonga nga batini ate ab'Ebuganda wano ate mu ab'Ebuganda mwayinose n'abadde ne wammwe simanyi awo tobera kazo saidi awo enkulaba nze sibeera kazo sebo mwalese kansala zembeera mu lubaga muno mwalese kansala simanyi mbu yekwizera ne bamuyita taata kazo bamuleete si kibi tosobola kunenya Museveni kulonda bakaawo bonna nga banyankole n'alonda baladisi bonna nga banyankole n'alonda badipisi bonna nga banyankole n'alonda baminisita bonna ab'enkizo nga banyankole naawe akalulu k'oyinako omukisa gwe Matiya Sekanjakko mu kifo kyokka wa Sewandagi n'okawa Kwizera n'osigala ng'okyanenya Museveni Sewandagi nze mbeeramu ewaaba Kwizera Sekanjakko ayinza ovuganyayo n'awangulayo ewala olaba ekipande kye bakiyuza lino linnya kyate nga tetulimanyi babuuza n'okubuuza nti Sewandagi yaani okunyoha Sewandagi nowakahi nazaalwa naye Sewandagi nawe eyo inayo akakwate isingiro tugende Nansana municipality Sewandagi nabye mukwano gwo nga muzibu nnyo erizambaali kwezi yakubye Zambali kwezi namulabula kwezi kyamugwanidde kwezi namugamba nti oyo Zambali si mubaka si parliamentary material si mukulembeze n'obwa chairman bwero si wano toyinza kumumuwa yadde obwa kansala bwero si kiri naye ayagala bubaka kati kwezi betwala mpulidde amulangidde ayina akazigo ka busenge bubiri simanya mupangisa wabula baba Zambali wekulidde akabazigo kwezi yalinye omanyi okulinnya ekigere n'olemezaako ate no nga mu YouTube wano kwezi akyali n'abamugoberera bayitirivu ne lwaki kwezi teyazze gyendi ne muwa ku bwino oli akuba kubanga ate point ojo oginyiriza kubanga obwo buvumo bwe yaleese bwa pitu kati tuwe bwino wano Zambali abera kubaako kyankoze nendyoka ndeeta bwino talina bwino gw'olina sirina ebyo byonsomoosa nekojja wange ingini ya Kaweesi Nansana municipality ogiraba otya kana kambata ingini ya Zambali Brasio etc bonna takataka ali awo ekyamazima njagala okubuulira mu bakandidate bonna abeesimbye okuvuganya mu Nansana municipality tekuliko parliamentary material era nze mu bakandidate aba NUP bogamba aba NUP n'aba NRM mbalaba NRM yatwedde omuvandimwe gwereese neyeetuma amannya amaganda mu reesi yaabwe kati gwe kyakujja mu reesi ebyo wabimbuuza luli nembyogera leero sijja kubiddamu ngamba anti buli kaseera tuba n'abawuliriza ebyo byoyogera bagende balabe pulogulaamu yange gye nakola eyasembayo bw'oba tolina byakwogera nga nsituka ku seeti oba tolina byombuuza nga bikuweddeko nga nsituka ku seeti nga neyongera bangambye nkubuuze lwaki owala na Mpuuga yakola ki Mpuuga yakola ki ekyamazima kojja ova kukyogera gwe kennyini ogambye nti Mpuuga talina kye yankola kati ate gwe kennyini ani agambye gwe wamasebo tagambye wano nti owala na Mpuuga nti talina kye yakola Mpuuga yakola ki talina lwaki omuwalana nze siwala na Mpuuga ng'omuntu era siyinza kuba nti Mpuuga simwagala Mpuuga mukwano gwange nnyo kubanga ali mukungu emmengo naye ekizibu kyange naye ye neeyisaaye okubanga bikolwa bye byonna ali mu kugatta ku Nakyemalya mu kifo ky'omutoolako bikolwanga ki okuteekawo ekibiina ekirala nayabuluza mu kyabanne NUP ebadde y'amaanyi nnyo
ng'ekyayina Mpuuga wadde nga yamiguse kumanya omuntu agenda n'agamba mbu akasubi akamu bwekava ku nnyumba tetonya ssebo kati tetukyakozesa subi baati oba tegula bw'ojjawo ettegula limu bwoti etonnya n'ennyumba yonna esobola okugwa kubanga amazzi gayita awo ne galegama munda mu siiringi ennyumba neeyonooneka bw'ojjawo ebbaati limu era n'ennyumba esobola okugwa kati okugwa nga buli kimu tukyegendereza nze era kyova olaba saagala mu politics ono gwe tulimu omuntu yenna kufiirwa munywanyi we yadde omu bw'ati naye Mpuuga bw'aba tasobola kulikonsayiringa ne Kyagulanyi then talina bukulembeze bw'asobola kambuuze era nze obuzibu bwange si bwa Mpuuga naye obuzibu bwange bwakulaga nti awo talina kyasobola NUP n'enzanya gye yazannyamu obubi mu nkwata y'ensonga za Mpuuga mu kulabako nga Ssewandagi naye NUP abasinga obungi baginenya nti yakwatawo by'ensonga za mbuuziza ggwe eyina osobola okugamba teyina oba eyina bwe mugenda okulaba ensonga za Mpuuga eno mu mawulire ng'eri wansi munda mu ffumbiro bagezezzaako bikoze eki biganye ne balyoka bajja eno mu lujjudde so kitegeeza enkwata yaabwe ey'ensonga ya Mpuuga sigirabamu kabi konna yadde NUP yagala buyinza mu kulabako bw'ogamba mu kulaba kwange nze ayagala obuyinza mmanyi omu Robert Kyagulanyi Ssentamu anti akulembera oyo ye ayagala obuyinza ate NUP naye bangi ku banna NUP bamativu n'obufu obwo balwanira era abasinga obungi baagala bubaka bwa palamenti ayagala obuyinza toyinza kulwana na Ssemujju olwana ne Ssemujju bw'oyagala bubaka bwa palamenti ayagala obuyinza toyinza kukeera ku makya n'ojjawo Medad Lubega Sseggona n'omusikiza Walukagga oba Magoola ayagala obuyinza agamba nti Walukagga ddayo ku bwa mmeeya onywezaawo Magoola ebusoga gye bakuzaala kwata omusimbi guno gwogenda okulwana ebusiro ddayo eri kubanga eri Kyagulanyi yawangula busoga yonna naye abaka ba palamenti yafunayo omu twafuna omu lwa nsonga egi nti abaka baffe baali baavu bano baani babijirwa bijirwa nga nezigula amazzi akacupa k'amazzi tazirina eno drone bangambye musimanyi Museveni yajimuwa bwe nawulidde bagamba bifo ebyo na era mwagala wa emotoka yo gimanye myufu wabadde ogimanye weeshu akamotoka kamyufu mbadde kamanyi kaweeshu naye bangamba mbu nako gundi yakamuwa Jeno Kale Kayihura era njagala nnyo biyigirwa ajje wano mbimubuuze ani yabigambye ebyo naye kojja nze omusajja omukulu nekugamba nti bagamba tumulire Ssewandagi abadde mbyofuza emyaka 3 ate n'ombuuza ani yanga nze ngamba mpulira byambu era byambu naye musajja wa Katonda bijirwa yabeera mu kalulu nga n'amazzi gagulira abalonzi tagakola naye wali ayagala obuyinza ayagala obuyinza akola atya bw'ojja ekyaddondo east bagiyise Busiro east ogamba nti Sseggona oyo takyusa n'okwata Magoola n'omusindika ebusoga n'okwata mukwano gwange Walukagga n'omuzza ku bwa mmeeya n'ogenda mu Kampala wano Central n'okwata Mwami Lubongo ya Secretary General ate yali tesimba nawo nze senga mbadde na buyinza mu NUP ebifo ebyo bisatu ebisooka abusaali batute mu palamenti Secretary General President General n'omwogezi w'ekibiina aba basatu so ne Ssenyonyi yalivudde mu kifo aba basatu oba obwogezi n'abusuula n'afuna gwabuwa aba basatu sibatwala mu palamenti batwala naye osobola omusaala okumala nobawo miliyoni nga 2 buli mwezi saa 2 bateekwa okuba nga basinga ku mubaka wa palamenti okufuna miliyoni 10 kati oba miliyoni 5 buli mwezi omubaka wa palamenti waba afuna 5 bo mbanjagala ekibiina kibasasula 6 oba 7 babere contented sina kubeera contented n'omubaka wa palamenti bwakutuukako nga gwe Secretary General wa party n'awuliriza nti Secretary General wa party afuna 7 nze nfuna 3 tayinza kuyisa mu maaso ogera n'ekigambo n'akiwulira naye bwakulaba ate nga mwenna mubeereyo mu nkubo za palamenti mwembi gye musootera muddeno bano bagundi ne bajja ne bakubako n'ebisitoole Baddiini Lubo wa Saava olwo n'omubaka wa palamenti akumanyiira bisitoole naye simanyi naye mu maaso awo bijja kuzuuka nti bituufu teri butuufu bwabyo naawe mukwano gwange Lubowa naawe nabimugamba dde bisitoole bye si bituufu
bamutomeza kale kakati ogambye Kyagulanyi yagala obuyinza abamu ku bamemba ba NUP tebagala buyinza abasinga obungi bali ku bufo baba Kyagulanyi yagala obuyinza ate nabo bakimanyi nti banafu nnyo tebayinza kwesimbawo ku lwabwe kituufu yensonga lwaki buli ayina akapandeke kuliko Kyagulanyi kati no bayize Kyagulanyi yakulembera one yesimbyewo andi bafutu soja baba bavuma lwaki mwe kulembeza nga president mumukulembeza kati omugezi kiyali badde okola bwoti president tumwetaaga ebipande bye Senta Musewanda gikubise ebipande by'omutwalo nebya president kuba bya president 10 years atimba ekikyo yatimba ekya president kyokola kimu ku muti kwotimba ekikyo ekya president kyekisooka waggulu eri Kaweesa yabikolako n'embiraba ne kakati akyabikola Kaweesa musajja era Nansana municipality batawa Kaweesa card Kaweesa oya Kaweesa omanyi ye mutuufu ofuna kadi Kaweesa nedda sewo omanyi essaawa enfu Kaweesa mukwano gwange essaawa enfu mu lunaku erina emirundi egi gyebala ebituufu wano mu Lubaga wano mwosula mulimu omuvubuka bamuyita kompyuta mu birala byonna bifu mufu naye mubuuze ku miwendo ti nina emyaka 2 olwaleero nazaalibwa mwaka ki speed mugambe nti nazaalibwa ennaku z'omwezi 4 omwezi ogw'omwenda omwaka 1969 nina emyaka emeka ajja kubuulira emyaka ajja kubuulira emyezi ajja kubuulira essaawa ajja kubuulira ayinza n'okubuulira obutikitiki sekendi zizolina mu bulamu bwo naye muleete mu bino ebirala kati ne Kaweesa mu biri saawa ya parliament tasobola alina chance nene okufuna kadi era kyenabadde nkugamba manyi lwaki alina chance nene njajje kubuulira nga amaze ofuna kadi nga Lumbuye yamuyisaamu eggaali Lumbuye yabeera ttaka kuba kasaale okimanyi nti asikaali naye afuna sente nti naye tasobola kusalirawo bali naye ate asikaali w'ettaka kati gwambye kasaali asikaali w'ettaka takwata kasaali kale akwata mundu oba akwata bati ate neyeetaaga na mundu kale akwata bati ono asikaali w'ettaka wagirayo emundu yabiganye anti kakati kyenkugamba sivuma mulimu kati gwe bayinza otwala gobera asikaali ettaka ulira sivuma mulimu gwakola ne kyeŋŋamba tasobola asalirawo bantu b'Nansana bali ku ground ng'ate avunza abakulembeze akati kankubuulireko tuveewo Lumbuye muzindaalo Lumbuye sagala twogenda ku Lumbuye kubanja bisalamu ebya Lumbuye ate osalamu byaki osalamu bya sebo kati so Sewandaji boyogera kuyabalanga lokwanza sina busobozi busalamu kantuko Sewandaji Lumbuye tumuleka kati Lumbuye Sewandaji wali kwata kutola nti akuwana na salasala obuntu bwo neka ali kwata ku propaganda tayinza kunkuba propaganda kubata mulina yakuba musajja wange bamuyita Juma Waswa omutegedde mumanyi ndavude maje bamulese mbega yakuba ne Juma siwa maje yali tayalinga mwaka ki 28 nakola na story kakati goloza ogenda kola na bamalayika mwene yupi ate sagala nawo bere moyo levu kyenjagala okugamba era kankubule obuzibu waffe mwene yupi buli bumbo Canada nti tutambulira ku ntoli z'abafuutu soja bwe buzibu bwa mungu ng'ate abafuutu soja abatuvuga basaana kuvuga nti NUP ekizibu kyeyina endogoyi CSK ekigaali kyekikulembedde endogoyi kyekigisika mwene UP abakulembeze tebakulembedde bali mabega bagoberera abafuutu soja ekyo kyabulabe mwami Museveni kankubulireko ekimu ku byayamba Museveni okuwamba gavumenti y'Obote ng'ayina emmundu 27 kwe kubeera n'abantu be eri bakyogeddeko n'awalala ne ku Radio Simba kwe nabadde General Edward Katumba Wamala yali mu gavumenti y'Obote mu magye g'Obote si mu gavumenti naye mu magye g'Obote ye yali omubeezi wa Muhoozi ati kati Muhoozi ye CDF kale yali omubeezi wa CDF by then kati ani Muhoozi ye CDF naye nga bw'ogamba kati nga bw'onaagamba olwaleero nti twayisi wa CDF nga muwagizi wa NUP era ng'asobolera ddala bulungi nnyo okuyamba NUP okumanya CDF byakola ki ne bwe ziba ntambula z'amagye nga ganaalumba eruweero ng'aba NUP ababuulira n'abagamba nti embeera egina babwete naye ffe aba NUP tulina ekintu eki
nebo tubanga gundi tetumwagala Sewandagi bwafuna gwavuganya naye Zambali nakutyawo bakana kambata banya ta awo Sewandagi yasobola okuzako kadi yekka twogera kigambo eki oyo mbega wa Museveni kati tuyinza kujja musajja oyo mu bukulembeze ate nga ffe waffe eno gye tuli nagamba buli awali abantu aba nga bateesa ku byabufuzi waliwo omu oba babiri nga ba Museveni ibiza wano tulina aba Museveni bangi beera nabo bayitirivu wano mbera wano Katonda watu nze mbega omutendeke n'abamu batula bwenti nja kuyigiriza akakodya awo otambulangako nabo n'oyimirira n'okwata ku mikono bwoti ne munyumya emboozi bwe mumala okunyumya emboozi n'osimbula mugende gwe tunuulira bigere bye ng'asimbula bwe ndi kuyigiriza akakodya ako ojja balaba n'abamu balabira ku saati zaabwe tayinza kwambala saati bweti n'atagifunya mikono nja kunoonyerezaako kakati naawe kati Sewandagi era ndabika ntandise okufuna ekikuku bya NUP obuzibu bwamwe buli bumu mulowooza nti nze amawulire genyina okuweyalinga galina kubanga gali mu feva ya NUP eggulire lizze ku tebo yange sitole nyingi zetutakola nga zikuba NUP Nambi ngeri tusoa nazogera ngoli alese story no ngeri nemusoka ne mu briefing no mugambe bito byogera bideke ngeri wakati nzo briefing ze chesi na kogera fatwina abasajja ba info ngaba na info aba intero nga bafunye intero kuva munda mwene UP kati obuzima mwe mufuna mulowooza nti nze bwe ndeta ayogera ku NUP mbera siwagire NUP omukyaza buli lunaku nze n'okunkyazaako mala kwegayirira lusebogo wampita nkati mala kuba kasimu kojja munange leero najja neyogerako ku kyano sebo linga gonkubira Sewandagi ekya tunaakola sebo kati sebo nze nkuba Sewandagi ongamye Kyagulanyi ayagala buyinza ne mukwagala obuyinza osotekawo olutalo lwa miliyoni 5 n'empuuga ng'oyagala buyinza you want to control a billion mulina ekizibu kimu tumalirize bwe mulowooza nti mpuuga bamukubira miliyoni ezo 5 nedda bamukubira bugunjufu bwe na magezi kale banyabo ne basebe embozi tebankadde ajinyumya yagikaddiya kubanga kati kojja jantwala sijja kusobola ne banyabo nawe sebo watandika propaganda banyabo ne basebe ne kati mpuuga soko miliyoni 5 miliyoni 5 mpuuga mukodonyo agaba akoma kummeka siri anko wadde 10 kye abula kojjawa kati nze siri anko 10 kya Museveni siri anko 10 kya mpuuga siri anko 10 kya Kyagulanyi wadde abamusembere Daniel yampadde ku ssente Ssenyonyi nedda obusente bwa Ssenyonyi butini ate mukulu wange Kyamaani Nyanzi netampanga ku ssente ze wamma aba NUP kojja yetaaga ku ssente mumunoonyeze ku ssente naye twetaaga osibudde abantu ndi bukudduka obudde bugenda twetaaga okumanya eggwanga lino gye liraga twawule abalabe ku bantu baffe kati osobola okumpita omulabe naye ate nga nze nkuyamba otereeza ekintu eyo kati weefudde ensowera ekwagala nze nkubuulira kuba kati banene abalala bakajjajjata ababeeraawo munaye baagala kaadi nze saagala kaadi nange seetaaga kaadi kati era nze tubakuba story ezo tubadde tukuba byataddewo akakiiko akanoonyereza ku mivu yejo era nze ebyange mbikera ku makya naye mbikugamba nti Lubongo yasimuyinaako buzibu naye agenda embalala naye okugenda embalala n'avuganyeza eri ewaabwe embalala kyongera kinene nnyo kigatta kinene nnyo ku NUP dana okuvuganya wano e Kampala ajja kuwangulawo naye talina kyagenda kwongera ku NUP naye nomaliza ngo nnyigidde ng'ate nze ndeese Kasibante ng'era ayogedde ku nsonga y'emu nti ensibambi edirya mutere Dr. Bedi Bwaniko wonna wasinzira byonna byakola tukomye wano Dr. Bedi Bwaniko oyo omulaba mu bigambo byayogera 10 mulimu ebigambo 10 ebirungi nga bituufu nga biki naye Dr. Bedi Bwanika ekibuuzo kyange kyembuuza kiri eki lwaki asalawo okusiba obubi mutere amudibye naye si muwagizi wa kudibya mutere ese wanda jogwawa ndi wa NUP awagira Robert Kyagulanyi Center awagira bera ngata amale mirundi yawagiranga Museveni ngatawagira NRA kati nawe awagira Kyagulanyi towagira NUP nze ndi wa NUP kale
ebigambo byo ensengeka yabyo n'ennunda yabyo byagira bamasa banyabo ne basebo obo ine ekizibu nga kiri ku ttaka speed zome namba esimu ngetaka lyeri kutawanya buli kizibu kyonna ky'olinanga kikwata ku ttaka kati ate nkola ne ku bizibu ebiri mu kkooti bw'oba olina ekizibu kyonna ekiri mu kkooti omusibe we yaganira eruzira omusango ogwo gwagaana tegutambula looya byakukolera tobitegeera ebyo kati mbimanyi nsobola okufunira naakusobola okuwuza omusango ogwo wadde nga nze sinatandika kugiwoza musango togireetera nze siwoza misango naye kati wendi nsobola okusengejja ne mmanya nti ono ajja kukoleza omusango gwo ensonga ejja kukola kino nze Sentamu Mukasa Sewandagi 0702 438 852 0702 438 852 kale wona obadde osinziira tukomye wano ne Sentamu Mukasa Sewandagi tubetondera olwaliwo mbadde mu Kiyegu naye Kiyegu si senyiga nga kojja wange bwalowoozezza nalidde buli emmere gyessaana kulya mmere kyeyo tutandikire awo akuume